akugoba yakubo kati taata bwe yagobye yanyongeddeko ku ddaala nende Kampala bijja okugendayo kukyajinga ku growth gweyo tutanga tuno kwenyambadde lukyarusooka n'omulimba neka muzeeyi nno ofumira ku masazi tomanyira tomanyira muzeeyi tomanya ebintu byawe muzeeyi tabona kamanyira nno muzeeyi nno gwe nja kusabula gwe andeka muzeeyi mukugenda neka opalisa bwekyala bujja bukoolugana muzeeyi ndeka saagala kulwana gwe ekizigo ekigoba binnamakula ebizimba byonna ebikuli ku mubiri ng'owulira tobyetaaga kikino Nyondo Glim ekizigo mbagambye ekizigo ekigoba namakula ebiguuna byonna ebizimba ebikuli ku mubiri kikino Nyondo ani atamanyi Nyondo Media dukira wefunire ekizigo lemuleke okugoba abaami mu mayumba muleke okutugoba bannange nzija okukimira mu omukyala muletera ekizigo ekyange ewa Nyondo Media oba Nyondo contacting ku namba noti 526 eyo enamba gicontacting wefunire ekizigo ekinakunyiriza ekinakumira ku mutindo asigadde Tubo Urban Voice DXB tweyanziza nnyo Madam Rosette ekituufu kiri nti omuwala okuva we yatandika nzize ngiraba ng'era ngiraba okuva yatandikira naye okuva lwe bamuleeta ewa taata omuwala natuula naye nenjoge naye nga maama ekituufu kiri nti omuwala alina obuzibu ku bwongo asaana kati kuyambibwa wandimugende mu kamera bannaaye badiya muli mutya naye n'okusookera ddala ngenda kusooka ntwale obuvunaanyizibwa okwetondera abagoberezi baffe aba Nyondo Media abatugoberera nga bayita ku YouTube ate abasubscribinga mukola kyamaanyi abanda bakusubscribinga musubscribinge lwaki media eno ereeta ebintu bingi ebyokuyiga n'ebisomesa basaagala mufiirwe saagala mukome kula bulabi kwata akagambo subscribe gwenna omwana w'amanda batukakwatangako waliwo akagambo subscribe kakwatemu bwoti kasobola okwetaawo akadde nako nokakwatamu so buli otekayo ekintu kyonna ekipya ofuna notification n'obeera ng'olaba n'ofuna ekyokuyiga mwana wa maama kaakati lwaki mbeetondera bannange mubeeramu ekisa bwe mbeerawo nga nange simanyi kyakola oba ŋŋambe mubeeramu bwe mbeerawo nga nange kuba ndi muntu okusobya nsobya naye ate kyenneemanyiko kiri ekintu kimu era kinyinza obbagamba nti Rosette siina mutima gwa nnakyemalira siina mutima gwagala kuyisaawo byange kale ebiseera ebisinga mulimu abagamba ne bagaba YouTubers abo balaba aba social media balaba bafa ssente bafa likes bafa subscription bafa follow bafa kino bafa kiri kino nkyogera era nga nali nkyogeddeko Rosette subscription njagala ensonga lwaki ngibasaba follow njagala kubanga njagala nnyo kwegamba omuntu yenna kiba kirungi nnyo n'ofumba ekintu ne bakirya kimalamu nnyo amaanyi singa omuntu abeera afumbye ekintu ne batakola ki ne batakirya kati ebintu bye mbafumbira bye mbawa bye nteekayo mutabiraba mutabiraba kulamusiza maama kati ebintu ebyo bwe mutabiraba bwe mutabigoberera ano tutudde wali seefu tewali buzibu bamunaye mbasagala mbe nga tudde wantu w'abantu ate banyiige kaakati kirungi gondeeseewo naye wakasawo ne maamawo omuziikaawo waali kaakati mbadde nkomyewa esiganye byonna ebintu ebyo mbyagala naye ate nyinamu ak'obuntu nti Rosette nsobola okugamba nti namu ak'obuntu nti nsobola okugamba nti njagala follow njagala ssente njagala subscription likes nzaagala naye ate bwe kiba nga kiri ku bulamu bw'omuntu oba kuttira muntu mulala mbirekayo
Era tulina videos ze tukwata nnyingi ne tazita. Ne bigwera eyo nogamba waayi omuntu no tumaze omuyambako kiriwe kiti ng'ebintu bye mulaze byokka. Mu butuufu ng'olaba omuntu yabadde yeetaaga privacy nti oba oli awo otunaabiraga ensi ate egenda mujajinga nnyo oba sinnakindi oba kibanyonyole ntya nkiddamu. Twagala subscription ng'Abanyundo Media. Twagala follow, twagala likes, twagala akasente, buli kimu tukyagala ekirungi. Okitegeera. Naye ate tuyinamu kali ke bayita ak'obuntu inti mulimu abantu abagamba abo mulaba social media babi, ba YouTubers babi, baani bafa like, bafa kino, bafa kiri, tebagala kumanya omuntu n'obeera ng'okoze ekisyamu bo bakuteekayo ne bafuna kino ne bafuna kiri. Si ffe Abanyundo Media kubanga tuli bantu, mu kubeera abantu tulina obuntu. Osobola okusanga omuntu nga muntu nga talina buntu. Tuli bantu tulina obuntu. Tutula ne tusengejja. Era zino ze tuvaayo tubalaga zino zi stories tugamba boy katuziteeke mufune ekyokuyiga. Mulimu gy'ogamba nti eno sigenda giteekayo katukole ki? For example, story ya Asha omugiraba nali sigenda gissaayo. Naye oluvannyuma nga naye kamwenyi nanyini waayo naye agala egendeyo. Nengamba oyo katugiteekeyo n'abantu bafune ekyokukola ekyokuyiga ne bananyini wakyo nga bakikoze ekiba kyagadde. Era waliwo n'endala eno omwami bwe yajja n'akola n'amwatulira. Nali siri wa kugissaayo. Naye nenfuna ku bintu ebimu ebiraga nti abantu bano kituufu bandibanga bakinga bakyamu kubanga mbasagala kuswaza muntu nga newankubadde y'oli omuntu abeera azze ng'akyawulira yagadde. So tusitula tusengejja ebyokukola era tuli tiimu tutula ntulaba ekisaanidde n'ekitasaanidde ekisaanidde tukikola ekitasaanidde tukola ki nayo era nalongo nakuleka simu Rosette nga temuli mu kugita kino na kiri kati munnange twagenda okulaba nga kisaanidde tugamba wayi katukole ki. So mwenna bala bigenda ku bukutu bwa Nyundo Media tetulina kigendererwa mutwala kufuna likes kuswaza mwekola ki naye tubeerako n'ekitukakakaka okuba nga tukola ki nga tuteekayo bino bye tutaddeyo. Mulimu stories ze tukola nga tesaanidde nga egenda kutyoboola oli abeera gikuwadde n'omuyambirako eyo ne kigweyo n'omugamba manyi tugipublishinga naga nti tumuwa amagezi ntubako tumuyambako eyo ntugireka naye nga lesinga tugipublishinze yali tuwadde ba subscribers bangi, likes nyingi, follow nyingi. Tugamba waayi katwerekereze follow ku lw'omuntu kati yeffe. Ensonga lwaki mbagambe tuli bantu abayinaako obuntu. Kati essaawa eno abantu lwaki mbyogedde ebintu bino abantu bangi mwajjanga ne munjajinga abamu mwakwirako na direct ne mugamba Rosette lwaki oddidde estori y'oyo omwana n'ogiteeka mu kamera ebintu ebimu bikolera ebbali tobiteeka mu kamera. Yes bingi bye tukolera ebbali ntobiteeka mu kamera naye bw'olaba nga tukireese mu kamera mala tumaze okufilitaringa tumaze okukubaganyako ebirowoozo ne tulyoka tukola ki ne tukireeta. Lwaki stories ezimu tuzireeta mufune ekyokuyiga manye nti ebintu bimusi bikola ki bibeerayo. Kati estori y'abano abaana muganda waabwe nga gye batandikira yenna yatandika gye twatandikira ddala nga Brenda Apise yeyandehedde ssente za ime okumalayo poloti ye ayagirabe yatandikira ddala. Omwana n'ambuulira kino ekyaliwo bukosi n'enzija byonna ne bitambula nga bwe mwabiraba sijja kuddayo kunyumya story yonna kubanga ebadde mpanvu. Ne ntuuka ekiseera ne ngamba kasa ime waka avuddewo abaana basigaddewo bokka buli kimu kiryoke sigenda kuzukusa bintu birala kambireko. Mu butuufu mu bennyini ba followers baffe ne munnemerako tunoonyeze ku ime ali mu mbeera ki abatono be bagamba amulekeere ko mulambo gutambula gumule biki munaasonyiwa si tekiva mu kamwa kange. Kati ne bangamba ebintu ebyenjawulo naye ng'ennamba esinga bangamba Rosette tunoonyeze ku ime Rosette ime aliwa Rosette tunoonyeze ime Rosette ne ngamba owaayi banadizaani adda okujemera ba subscribers baffe ba followers baffe bakusabye ekino ngamba owaayi kankole ki kanoonye ime omuntu omulamu tabula era nga ime nyina omukola ki ime namukubirako essimu nyundi gyali ebiri yagaana okukwata ku WhatsApp n'okuteeka ku message yagaana okukaddamu. Lwali olunaku lw'embeeredde eno we nazze eggulo budde bwaddawo bwakiro n'akwata ku ssimu yange madamu Rosette nga nkubisinga biki okitegeera. Kati nengamba ono omwana kankole kikazire munoonyeeko naye kati kambabulire ekituufu. Omanyi nange ndi muntu atula n'asengejja omanyi ndi maama ate sijajinga muntu ate n'ekirala situmbya bukulu bwa muntu buno baŋŋambe oyo muntu mukulu munnange omuntu nga baazaala muzaale era asigala mwana maaso ga maama naawe osobola okulaba ng'omwana kubanga bayazaalibwa maama oba omuntu. Kakati ime ono bwe nazze ne simulaba ne tusula nga nina okuddamu munoonyaako
bamusanze mu lutalo nani ne taata era kyalo kyona kyona kikugamba omwana ye mubi naye bagambe 10 teri kyawo omukyala yakkiriza okutunula mu kamera n'ayogerwa byayogedde mwamulabye yabadde omu abasigadde era nyina omukyala yampise naye nangamba Rosette story eyo omwana nagiraba okuva gye mwatandikira yonna buli kimu nenkiraba era nali nakyawa obulamu bwange bwonna nga njagala omwana afe ebyebi bisekerwa tuba tukimanyi kino bonera ne kitaawe tuba tuli awo omwana gwe twalabanga ku gundi ku social media tumula ku social media ng'ataliwa wanewono omusajja mwamyani tugamba bino gwe bali bagamba kitaawe okunoonyerezaako bulunyoga yani nitugamba nage ebintu nga si byangu munaye kati nga omukazi oyo kamunyinyini nga ngamba nanga naye Rosette olaba nze omwana oyo namuyitanga maama ngero tibwangambye nenjogerako naye omuzadde yenna kuba kati mama omwana yakola ki yafa naye natuuka ekiseera nga ndaba omwana ebintu byakola nga bisusse mubeeramu ekintu ekisuka n'ogamba kino ekintu nga tekiri nomo kiri beyond naayita omwana ne batula ngono no bwatugambye nti ime enyumiza omukazi ebintu byali bingi byenyinza okwogera oba nesoogera saaza eno ime namuyise nemugala tugenda kuyomba tugenda kubona nze ntankala kunyi lutalo mbwankuba akola ki ime mukwano gwange wamma nze onkuba nze oyomba nange nze nkulinako obuzibu nali nkuvumyeko ime siri wama mulungi siri mukwano gwo tonjagala onjagala nnyo ate okimanyi muno olikana kawombeefu ate soba oli kalungi ina empisa olikana kalungi oli kawombeefu olina empisa sirina buzibu bwonna oli hambo kamaama okasanga n'ogamba akaana akalungi kalaba katalina buzibu bwonna keka ime bakutuma omwana ali hamba alina empisa banakutwala gwe kaakati era bannange tulekerenga okumala gajajinga abantu kyekintu kyenyinza okukola okubagamba omukyala nanyumiza emboozi ngenda ginyumyako katono ime waali wano eno simanyi oba nagigamba kiba kinaba kitya naye nga kitaba ime mumulaba oyo omwami mwamulabye oyo mwami si muntu mutuufu oba si muntu mulungi lwaki nkyogedde alina ebintu byetuma ng'ono omwana kigambibwa taata ime we yamala okufunyisa mama ime olubuto yeegaana kubanga nze eyanyumirizza wali omwana yangambye nayiseeyiseemuko ku kyalo era nawe gye tuli babeereyo waggulu so omusolo balagako wano ekyalo ekitambula round bwekiti okiraba kati bo babeera wa babeera eri waggulu kati kino ku kyalo kwabwe kwe tukola ki kwe tuli okitegeera kwe tuli ku kyalo eno gyawangaalira ime mukazi wattu naye nga ye agamba ye si munnakyalo kaakati nga tukola ki wa kamera mwe tuli bulungi eno omugenyi wange kaakati munnange nga omukyalo oyo nga mbuli abantu bandi babudde ebintu ebyenjawulo kyenyinza obbagamba omukyalo omu ng'ate ye amanyi ku sitoole era nanga mwana gwe oyagala nnyo kamera naye siri kimu kibeera kya kamera era nangamba nanga munnange ebintu ebimu tubirekanga mu kamera ojja kufuna obuzibu nengamba owaayi kale kaakati omukyala nga annyumizanga ngamba ti tata wa ime ono omusajja bwe yafunyisa mama ime olubuto ne yeegaana olubuto mama ime n'agenda ng'azunga n'olubuto lwa ime kwe gwakwata wa bannaamu n'amuwasa ng'ali lubuto era omwana ne bamala ne bakola ki ne bamuzaala tata wa ime ne mama ime ne bakola omukago era ne balayira obutagamba mwana waabwe nti si yamuzaala oyo omwami era olaba nga yagambanga omwana w'omukyala wange namugamba omwana ajja kumulabiryanga wange namulayirira nti omwana namutolanga owange namulayirira nange mwana wange omwana wange mumuleke ng'oli omusajja wadde newankubadde akikakasizza nti nno omwana ayisa bubi baganda be naye nga muzeeyi nga newankubadde naye n'obuzibuzibu ku bwongo naye nga mala n'atereera ng'olaba nti alaaje n'omwana abeere ng'akola ki era taata bwe baali agenda mu kaseera ako taata yatula ku boda nga bamutwala taata yavaamu ezziga nga bw'omulaba kiro ekyo kyannuma nekinnuma nayeseera nga nagenda kimmazeeko emirembe ng'omuntu kati munnange omwami nga ŋŋamba omukyala nga ŋŋamba kati awo maama we yagenda eyo kati ate omusajja n'andika okulondola mama ime gye yawasa n'andika alina ebintu bye yakola era omukazi n'agamba n'enfa ya maama ime oyo omusajja agirinamu omukono
yatuma nayenga kubanga abaana bani bagamba ime yata kitaawe yata mama we biki aina nti yawo omwana ono ekyokulya omwana yalinga si mukulu kiryawo yawo omwana ekyokulya namuga atolya twalira maama bwe ekyokulya ekyo kyavaako entabwe wayita obbanga tono omukazi n'agwa ku ndiri paka yakola kiva mu bulamu bw'ensi nenga kyayita mikono gyani jona omwana naye tategeera ola yamugamba tokola ki tolya kino kyakya n'omwana maama we yamuwa omwana teyalya wakiraba kubanga teyalya na byamugambye yamukuutidde biki kati ngaawo ebintu bino si byangu omukazi gyenyumiriza mwene emboozi kati oyo omusajja ate ye yajja n'akola ki n'agamba ono omwana kitegeeza ime yaliwo ng'akimanyi nti wali si waabwe naye nga ono yeebuzaza kubanga omusajja yamusinkana ng'olwedda ategeera n'amunyumiza emboozi namuga kino namugamba kiri kati omusajja n'agezaako ate okukyayisa maama omwana banange emboozi mpaavu gye gimalayo taata wa ime we yasinkana ime yavanga ava ku ssomero n'amubulya ebintu byalinga bingi amuwa kasente bwamwesibako bakola bw'ati n'amubulya emboozi yali nnene kati n'amugamba mama wo nange nakuzaala nakola bw'ati nadduka nampisa bw'ati biki kati taata n'asiiga ekifaananyi kibi ekya mama era ono omwana era bakugamba nti omwana yabeeranga ne mama yagenda okutuuka okufa ng'ono omwana munyiivu eri mama nga si tali awo nti noba amwagala kisobula nga nera yagambanga mama yafa ng'olaba nti engeri gyakyogeramu ng'ali na proud of mama yakola ki kumbe yali yafuna obukyaye bwa maama we nenga n'ekyokulya mama kyeyafuna ekintu kyo mama kyakukola ki kyava mu ngalo z'omwana mwana kyakola ki teyali ategeera oli yamukuutidde togeeza n'okola ki wakwakuja genda okakikole ki osuule ng'odda amala omutekamu omutima mama mubi kino kiri era endado yava okwo mama nama n'akola ki n'ava mu bulamu bw'ensi mukyala bw'ati bwe yakoze ki bwe yampadde emboozi eyo kubanga yali akola ki omanye ebintu bino eno oli yeebuuza oli yabimanya tebitegeera atya ebintu tebibula mukwano bimanyika mazima gakola ki gavayo kati taata oyo si muntu mutuufu alina ku mukono ku mama kyakola ki naye nga kigendererwa ki ne taata w'abannaamu naye n'abako kye yakolawo kati w'abannaamu kigambibwa nti naye yali amwagaza mbeera ze zimu naye aveewo kati ono ajje yenyige wali ewaka bakugamba nti ono muzeeyi mulogo Nnaabalogo oba Ssaabalogo kati nga yo kyabala ajja ayingira wali amaka ne bali abaana bagobewo ono abeere nga yaani nga ye mwana we ono agenda ogende bweru okukola mukomawo nga balina pulaani ne taata taata nga amugamba kola kino kola kitaata kutumaako wamma ye arantumanga nange n'ekikola naawe n'ogikola kati ime nanyumizaamuuko naye kyesijja balima nayogeddemuuko naye netunyumyamuuko mubeera mu lwakkaka nabeera nga muntu mulungi era saawa zino eno namukwasiza oba mukwasiza nga omutwe tegumuluma omutwe guba gumuluma akyamuuka nnyo nga bulaba ennumba naye amanyi okukkakkana nabeera muntu mulamu ng'omutwe tegukola ki kati omutwe gulya gukuluma tegunuma naye gutera nnyo okunuma nnyo ogunumira wano ne wano mu maaso wano kamunguluzi n'otabuka kaakati omwana ono banange tugenda mukwata mpola mpola kati sokoleke kati taata ye mwalimu mwoliziganya ku simu kakube direct wa WhatsApp era atera nnyo kumbiipinga oluusi ntogera oba ku WhatsApp kati ng'ayagala nnyo sente bano abaana baveewo kati yakugamba ati yakubuwawe ng'eyangambanga ng'obe Nnaamu nkinye ne Brenda baveewo waka then bw'amala nze mbeerewo tuwambewo wabeerenga wammwe nga waffe ne byonna manya tugakyusa ebyapa byonna kyanaye nfunyemu empapula we nakomawo nentulugunya baganda bange Nnaamu nga bonna agala bakole ki nga bonna bagende basendesende bagende gwosigalewo taata naye akome ajje tuwambewo kati ki kiwangambiko neri abikuwadde ebyokulya oba abaana abo naye ne batabirya anti yangambanga olaba ime nyagala okwate eddagala oteeke mu mmere onaateekamu abaana balirye ng'ayagala obutwa babulye baffe nga tayagala Nnaamu ne Brenda babeerewo ng'ayagala afuna engeri gy'anaawa ati nga oyagala osooka oggyeko omu nomala agende mpolampola nomala n'omukwasaganya mpolampola mweyagala ogenda nakuwa ebyokulya byewaleeta obawe ne batakola ki ne babigaana bagazi nga bakyaliko Katonda waabwe nange naye nabagamba nti mulyanga byakulya byani ndowooza ebyekika byabatambula nebigamba babireke era ne batabirya singa babirya singa baafa singa essaawa zino tebaliwo naye ndowooza Katonda yabayitiramu yali akyabaagala n'abalekako mmere ne bagigaana kati gwe obulamu wotuka nga
tukyagala kumenya nga teweeguya kaba kaseera ki? Nze mbeera obuvezi nikijja naye olya nga teweeyagala nga saagala kulabako omuntu yonna saagala nze omuntu anyombese anjogereko kwegamba byonna nze mbyemalira kijja buzi nensanga nga nyomba ne taata wange bwambulira ebitaliimu nga njagala mukuba gweri oba nze nyitambuliramu nga sibeeraawo n'abakazi balowooza nzunga nyambala bubi manya biki ng'ebyo nentabifaako nze nengenda naye nange oluusi sibeera nze kijja luzi anti kaakati kitoofu kiri nti ime weetaaga buyambi kino kankyatula oliko ekikyamu oba ekitali kituufu. Ekikyamu ki madamu Rosette? Ekikyamu otegeeza ki? Ntambudde kuba ekyamu direction sede ya east nkutte south kyotegeeza ki? Ekikyamu kitegeeza ekizibu ku mutwe. Nze ani yakugambye? Sikyogera mu bubi mwana wa maama. Gwe naawe kati naawe otandise ebyo. Nze nga ndiwo ekikyamu. Nze bw'ondaba nga bwe ndi nze nyinako ekikyamu kweri n'abandaba bagamba nze sirina kikyamu kyonna. Sirina buzibu. Nze alina ekikyamu ayagala kuddayo ng'akole. Nze nyigendera kubanga nze nembeera sijja zisobola. Njagala ngende nzireyo nkube ekyeyo. Kuno nkyusemu ki eggwanga eddala oba ngenda Dubai oba Qatar. Naye naaligenze Canada sikyayagala ebimenya omutwe. Tukyagala Dubai, ami tukyagala gono gundi z'abawala bo. Saudi natabuka nnyo nakolanga nnyo nemenyeka kati njagala mbeere nga nkola bweru nsule nga sibyakunkaka. Mutwe gwange njagala mbeere ewe njagalira nsobole kukomawo. Alisente ozina ez'empapula ezo. Katonda wange omulungi ajja kunnyamba. Yatugamba nga njaba wange omukisa mu kyalo ne mu tawuni. Mu kibuga ne mu kyalo. Kati ajja kugumpeera mu tawuni kibuga. Already njagala neera mu kyalo kati ajja kumpeera omukisa mu kyalo kintuuse mu tawuni. Neera nnyongere. Nze ndi wa mukisa tondiiko. Ndi wa mukisa. Njagala ngezeeko ngende nkole. Omukadde omwali mumuzirika. Ojjukira nawe waliko? Naliko maama wange yafa ali awo agalamidde awo. Ye ayeebase nakatabeerawo mu miti muno ng'akulaba. Neera gye togera abiwulira. Maama. Awumere mu mirembe bambi. Ali kutulaba. Awumere mu mirembe sagala musumbuwe nnyo. Yonna ly'ekkubo. Ogambye ayimiridde wali kutulaga omulaba? Muno omuti wuuyo aba akulaba. Aba akuwulira ne bwe mba ntambula wa. Olowooza omuntu bw'afa kino ekibiri kino kye twepangisa kino ky'olaba. Ekikono. Kino ekikono ekitumbu ekibina sikini byonna ogenda n'okuŋŋaanya ebintu by'ensi byonna naye nga tosigazako n'eki bw'ofa kino ekibiri kifa naye omwoyo guba gugenze tetugeze afudde leero afudde ng'ejjo omwoyo we guba gugenze guba guli awo mwena abaze ku lumbi abamwogerako obubi bwe yayogera ekintu kino tokikola kyoluusi nemukola ekintu kati abagambye emmotoka ne zibakoona emmere biki ng'ebyo kati aba ali awo alaba naye ekyo ekibiri kino kivunda kino bodi ino eyovu naye omwoyo omutima gugenda gwe mwoyo gwe. Kati maama okyamwagala? Kyayagala nze abantu kati nabavaako naye sigalirawo bwotyo kyanyagala kuva mu Uganda nera nzireyo eri niyo obulamu obulala. Kiza maama naye watomwagala? Simwagala kati ne taata naye bonna bafaanagana kati sikyayina ali awo ne Katonda wamenzika. Katonda omwagala? Nnyo yambeesaawo omutwe guba gutabuse neera nankomyawo mu magezi gange. Naawe obadde okimanyi nti omutwe gugutabukako? Guntabukako naye gwe engeri gy'okyogeddemu sikitegedde. Ongambye ki? Jasimane nga oleka ekikyamu. Ekikyamu nze entegeera yange bagamba okutta ekikyamu effu. Ekikyamu kye kitegeeza naye gwe kyaka tomanyi Luganda. Oli Musoga, oli Mutesuuva simanyi. Oba oli Mufumbe, oba oli Munyankole ebyo nedda. Owaffe ekitegeeza okutta ekikyamu kye kitegeeza naye gwe tonnakitegeera. Kuva leero kijje ku nze. Zakubuulidde. Ime, osobola okunzikiriza ne nkuyamba? Nakunyamba otya? Nakunyamba otya nga taata wange tasobola kunnyamba tulwana bulwana nsumbuwa ali awo bw'atyo naye ali awo bw'atyo. Ategeereka kati singa annyamba ndayira obusente bwe yampa at first. Nagamba ngu tolina mugaso tolina ki. Kati obadde oyagala kunnyamba atya nno kampulirize. Obadde oyagala kunnyamba atya madamu Rosette?
ime simanyi nyina kukigamba naye ogwo omutwe gukusumbuwa gukusumbuyira ddala. Nsoboza nyina buzibu ki? Nze sina buzibu bwonna. Onako omukyala gwali ogeddeko naye n'omubulira ebyama byo. Awo mukazi kiye. Mukazi waddeko abo balimba. Okujjako waliwo yansanga mu kkuukyaka yalanyagirako olugambo. Nze nga soogana ne baneiba. Naye nakubiwa mu seefasa. Kyaka oba yabinzijako nga nali ntegeera kweli. Naye nali ntegeera yayogerako nange. Yasangayo mu station ntera nnyo ogendayo okulaba omupiira nti nze mpagira nnyo Arsenal. Eri bangamba okwambuka eri. Bagenze mu kibande ensasula 2 n'ecupa ya soda n'endaba omupiira. Ecupa ya soda oba mwenge? Onywa mwenge. Nywa soda nzitabulamu amazzi bibalansinge. Kubanga soda naye mubi nywa amazzi gange. Bampayiza mbangenze. Onywa mwenge. Kuba ndaga abeereyo mu tawuni, abeera mu bbeeyi. Wali kyenkozesa omutwe gwange gubeera mu kibanda ng'olaba firimu. Ndaba firimu. Eyo nga sitenseni gye bandaga. Eri waggulu neesaba n'okusaba bampayiriza sibimanyi ebisigadde wama. Bigambo by'abeekyalo balaba buyambadde buli tebagala akusingako. Kkiriza omuntu akusingako oba yakusingako. Kati balaba anyirira kwata simaati bali ku mapeesa nze nyambalira otugoye twange tonajja nga ngenda. Kati mbagamba taata oyo mwono ne Fummanya ayagala tukwanira abasajja yatulema atumanze sagala muntu kumanyira bulenzi lwenzi kunkwata kabina senga muteeka wali mvuma sagala kumanyira ate no boyfriend wo gwe twagize ye kyamu kukyayisiza tonyongere ebibuuzo bireke ebibuuzo ebikadde nze ngenda mu maaso sidda mabega twagala kumanya ntunula wala ndaba wala ndaba kumpi nakimeno imuli mukazi mulungi oli mulungi ate oli muntu mulamu lwakuba nti kale olina ekikusumba ogwo omutwe ogukusumbuwa ogwo nja gunywera amazzi gwone ngenda wali ku luuzi nywe bunywa amazzi naabewe nanye yite bagamba nti no bweyirako amazzi oba oleba eddagala bye bangambye oba obe naaba n'owona naye kujja kutereera Katonda bw'aba ayagadde ongera okunsabira kati naamwe omulowoozaako ki Brenda omulowoozaako ki bangambye mbuni bakutumidde bambi bakanda bange gye bali naamwe agamba kikati bambi kammani ankwatisa ennaku naye kati byonna byaggwa nze nabasonyiwa sirina buzibu abagambe mbatumidde gye ndi ndi bulungi kibebi kyange Brenda mugambe mutumidde naye sirina buzibu tebalinako buzibu kati bakugamba noddeyo osobola okuddayo nzirayo baganda bange naye saaliyagadde Saaliyagadde njagala kukola nze agenda Canada eyo nyewulira njagala kuddamu ninnye ku nnyonyi ndaba eri ku bire ndaba eri nedda ndaba abantu nedda sinvunyu ndabe ku bantu obuyumba naye wobeera eri ku munyonyi waliwo engeri gy'olabamu njagala nno okutuula ku ddirisa mbire nga nzuuminga olengera buli kimu ngenda wala siri wano manya amaaso gange gali wala eri bw'otunula wano batolaba fyukyayo naye alisigadde nabo bambi naye ayagala nakwegendera America eyo mu bazungu tomanya Katonda yisa n'okumpa omusajja omuzungu nze kubadde beeyagala muzungu gakuba Morisi kana akanyenda akalungi kagala omusajja omulungi Morisi kyamuwuliza bamuvaako amuvaako naye atwale tomanya Katonda yamponya kye kisiraani yakuwonya buwonya nga nze wano sisobola beerawo wano muno mu kyalo kyaffe si kyangu ekyalo ekyalo nedda maama awummudde wali ekayuwummudde bambi awummule mirembe naye nga temumugira nga temumukola ki nga temumulimaako njasooka nfune ku ssente njazimbawo bamulimisa ssente naggula pepazi simenti byansi omuyambe yamba buyambi tomanya oyamba zonna tomanya enaakuyamba zonna nyamba bantu b'ensofa bayamba batalina n'obawa kati afudde omuyamba otya n'akuyamba ati Katonda yampa omukisa n'abalala ne balabirako nja kuwalongoosa bulungi nga nfunye kasente zigenda zinzigwako ze mbadde ndyako naye kale mbabulira ekituufu njugana ono omwana naye mpulira nga n'amazzi gagagala kumpitamu bambi twekerengawo okujajenga abantu omukazi olina yakiŋŋamba okutwali naye yakkiriza okujja mu kamera si lunti ayagala kamera n'omulala naye bakazi baali abo oli yampa sitoole ya byonna taata naye nga omwamulabye naye munange naye si muntu mwangu naye taata naye tujja kudiringa naye omanyi buli muntu nze kiri bwe kiti nze ime yali yanyiiza kyenzijja obbagamba naye wenatuuka ne mbuuza bali abaana ne bagamba naye ime aliko ekikyamu
ko Brenda n'agamba nedda kuva dda alina empisa embi lwakuba nti kati zeeyongedde teyali bw'ati zeeyongedde kubanga amanyi yalinnye ennyonyi amanyi waakabi amanyi alina ssente ne ngamba kyandibanga kyekyo so singa nakimanyirawo before nti ono omwana alina ekikyamu ku mutwe alumizibwa omutwe singa nakimanyirawo nti naalumizibwa omutwe nandibadde nga lwaki tusobola okukola ki okukolako oba okuyambako kubanga ekituufu kiri nti kyasukkamu ko waliwo ekitali kituufu era omukazi kasa yaŋŋambye ate n'abaana mu community ne bajja nga ne bagamba naye Rosette omwana oyo kale tetuganye tubiraba naye ng'alinga ataliiko omwana oyo naye ng'alinga alina ekikyamu ku mutwe ng'alinga alina ekizibu ime ng'alinga alina ekikyamu ime twala tugende mu butuufu naye buli nga ndowoozamu ne ŋŋamba naye kati byonna jjukiranga ne ŋŋamba Brenda yaŋŋamba nti nedda just imeze embeera ze kuva ne ŋŋamba waayi kyakaze embeera ze abantu ab'empisa ebi babeerayo mu bulamu bwesinga yo omutima gwe mubi naye nga bagamba nawe nyini yakyukanye nawe natwako ne Brenda tutukamira nanga nekubula ekituufu kiri nti Rosette simanyi wanga onoonyezaako imwoyo okazi alagenda ayinza okukola olutalo omunoonyako naye tulabe mutuufu ayinza okuba nga omwana oyo alinamu kokooka embeera etakola ki tateredde kati awo obusaamu ono omwana bw'alina obuzibu buyinza okuba bwava bawalabu gye yava on top of that ne baana abavubuka bababirase nabo babalogga ne babaggyako akulooga just obeere bubeezi awo obeere nga oli bibyo babalogera ddala bulijjo n'akola ebidagala bye baba n'ebifaananyi byabwe babakwasa abaganda ne babawunza gy'avudde ne bino ebiriwo byonna ebyensi kugamba bintu bingi bisobola okuggyako omuntu naye nga ye Brenda Ime ekituufu kiri nti yeetaaga buyambi ate ng'obuyambi obwo nze mbulina munansonyiwa okyogera era munzikirize nnwanire olutalo out of camera bwe kiraba kimu nga kitambudde bulungi basobola okubakomezaawo kujja sinaabuuzaako bubuuzi oba wakiri naabuuzaako baganda be tusobola kudda mu bagagattaganya bo ne babeere bonna n'ekirala nekino kankibagambe Rosette ngenda kukolanga ebintu ebimu beeko ne wenkoma ngambe nti nkitadde ng'ekyono omwana ali nkitadde nga nkirese naye ekituufu kiri nti ajja kwetaaga obuyambi bambi nze nina obusungu ku muntu alina empisa embi oba omuntu eyeeyisa obubi naye bwe nkizuula nti omuntu alina empisa embi yeeyisa bubi naye nga waliwo ekimuleetera okukola ekyo kubanga alina ekikyamu nga waliwo obuzibu ate mukwatibwako ennaku kati ono omwana n'omukazi bwe yakiŋŋambye naye nga lwaki atubangamba ekigambo kino oluufu natudde n'enfumiitiriza abamu bagamba Rosette yasi gw'onyumira kulaba violence gw'onyumira kulaba nga oteeka bintu ku gundi ofune likes munnange sieba maama munansonyiwa buli kimu nga twakikolanga bwe kyatambula saakunuulira likes nti oba kisobola kulembeza likes ku bulamu bwa muntu kubanga ndi muntu ate nyinaako obuntu ekyo kyonsaba munsonyiwe naye agaleke nakitegedde byonna ebigenda okukolebwa ku mwana ono ngenda musaba anzikirize tugende tulwane olutalo out of camera era nja kumakinga sure nti okumuggyako bwetegala abantu bano tebakkiriza nti nno tasa kukkiriza nti alina ekizibu nedda ngenda kukola buli kimu ekisoboka wanabakkiriza tugenda genda batakkiriza nja kukozesa force yonna oba nja kukozesa ekintu kyonna kinaba nsobodde kyonna tajja kunnemerera tube nga tukola ki nga tugenda naye nga mwebale tugoberera otuwulirizaamu ne batwagidde ku kizigo ekya Nyondo Gleam abaanze okuregisteringa okusoma naffe ku Nyondo Skilling School abanesigana esente zammwe ku Nyondo Estate Experts bannange mwebale nnyo mubalire ddala kiddamu nga bwe nkibagamba buli lunaku ze sirina buzibu sirina ttabbu so tugenda tulwana olutalo out of camera ono omwana mugenda kukoma wano mulaba mu kamera mpaka kaseera akasembayo naye kirala kyengenda obbagamba kiri ekintu kimu nti nga bwe mbagambye ebintu ebimu ngenda bireka bibenga we biri mukimanyi nti nno waliwo otwawula ku kintu ky'ekyapa abaana bagamba Rosette abaana bagyemu kibakuze kimala ba mu famire yaabwe ogenda kukola bwoti kati Brenda nga gyaŋŋambako nangamba naye Rosette bwe tuli tukuze senga batunze wantu wonna wakoze eki ate senga oyo tata alwala nesiga tebaba mujjanjaba nabo bafuna bufunyi ssente wano wali wanene wonna batuze wagweddewo jasi wasigadde kayumba nakolagana na Katonda tuli baana bakulu tusigazzaaki tata wuyo naye olaba nti obudde bwonna asobola okukola kikwabulira ensi mama yatulekawo fe tugenda kutandikira awo waakiri senga tuwa ekyapa ekyo tubeera nakyo mu ngalo tumanyi kino kitulinawo ng'ekyaffe ku bwaffe ne ŋŋamba kale senga bwe nemukirako essimu senga yayomba senga n'ayomba era ekiriwo senga ali mu lukwe lwakutandika kutunda wantu awo bweba nga asaze okugamba nti nokulwana senga mulemesa nsobola ntugana ne mu mateeka naye oluusi neebuulirira
ekyo si kika kyange si family yange kinalwana kukimala senga banga uli achayagala nze bana bano magezi ntwa nabo ne bagamba wadde sibaita mu camera ne bagamba mwetaaga kukola mukole byamwe kubanga kati omukazi mutaaka amaanyi ne mukola ki agenda n'abaana bakole kikyamu kati wabanga uli agala kutunda nga uli achayagala eserera zijja okumubeezaamu musera senga obanga oli mukundaba nga guli akutunda waka w'abaana tiyagenda kusaako maanyi nandibadde nsobola okugakusaako kubanga nze abantu manyi basaako amaanyi bemanyi ne besimanyi amateeka gye gali n'abakugu gye bali tubalina kyenyinza obagamba naye kuba mumanyi muli bakugu ne waggulu omumanyi wabeerayo muki so nembanga ngambye mu mateeka nsobola okulwana nammwe naye batugambye tugende wali eri temusobola kunsobola kino mbabuulira mazima naye sigenda kwerega nammwe senga obanga oli kigenda okusanyusa otunde waka w'abaana itsokenze sigenda kubiddamu nze abaana batuuza ne mbagamba mubeereewo nga mukimanyi nti anytime bajja bagobawo ne mbagamba n'ekirala mufokasinge kwekoleranga mmwe era bannange babagulako ku packages bwabwe ne bafuna ku kyokulya ne babeerabeerawo kubanga tebaddangayo eri bagenda batandika okukola renovation ya restaurant waabwe paka nakati tekiggwanga akasente ku packages nabawa ke bali alyako mpolampola abawagira mwebale baana abawagira mbanoonyewo kubanga skin plus ze tutunda bambi nnungi zirabisa bulungi omuntu kyenyiza okubagamba so senga sigenda kusaako maanyi nga sobola buli kimu kisobola naye sigenda kusaako maanyi kola ky'oyagala mukama ali kusasula kwate wantu w'abaana womanyi nti bwe balina okawuka owatunde wasinga wona watundawo kati gwamanyi ensi enaakulamula kola naakulamula kola by'oli oyagala wama Brenda ne Naamu kyenjagala just mukole sigenda babulya kyama kiriwo kuba abantu muli balogo nnyo muli babi abaana bali embeera si embi eri awe ennyonyo mbi at least waliwo essuubi ti abaana bano bajja kuyimirira beekolere esente ezaabwe nze kuva dda buto bwange nga situndya mbu mama wange yakoze kitange yakoze kiningirize nedda mukwano tolisanga mu ntalo za kikaza family munoloze ti nkola ki nwanirira bya bugagga bya kitange oba bya kikwera yagenda abaana bakola ki kusaidia abamama abalala nenga ffe tuli tuti lwaki kubanga tuli bakozi nnyo tutundya bya kitaffe so njagala n'abaana banere era mbabulya buli lunaku mubeerewo nga mukimanyi nti obudde bwonna senga mwabatunda temufuna mugenda kutuula naye oba mutandise okukola mumanyi nti muli banaku omuntu omunaku yaliwo ataliiko wuwe taata yavaako maama taliiwo tebalina senga nti afaayo tebalina tamuto batulimbalimbawo babaliriza akasente nange nabaliza kumbe balimbalimba babyogerera mu kamera naye nga tebabafaako tebabaliiko so kati kyekyo abaana bano waliwo essuubi eririwo bandike okwekolera bo nga bo bakole ebyabwe ebyo baweerabire okusinga okukola ki obulamu bwe bugagga bakumiza omusu olw'akataka bwe kati abantu bakambwe mukwano so kati byebyo senga kiri gy'oli era oli tuntu nti watunze tujja wano mukama tugasenga bannange yakoze eki yatunze naye nga ssaawa eno eriwo ogenda kukkiriza ogenda nange maama mu kibuga nkuwonya ekyalo nja tugenda mu kibuga nyanyi tugenda ogenda mbeereko naawe okumponyeza bingi mbamponyeza bingi twala si kati obudde amanyira kufuusibwa ku miguwa kufuna abantu kukwata ku mpaka nedda tugende maama akugoba yakowe ekkubo kati taata bwe yagobye yanyongeddeko ku ddaala ende Kampala bijja okugendayo kukyajinga ku bulotugweyo otupanga tulina okwenyambadde lukyalusooka n'omulimba naye kimanyi wajja n'obugoye bwo nze kesi zange omanyi engoye zirimu naye amakesi zaali mpitirivu zonna zijjudde engoye bugoye gye ziri nyawe n'obupya nsumula mu kaveera nyambalako bwambazi naye ng'oli mugagga kati bwe naddayo ojja kundaba nja kubanyirira bulala esi kino ekyalo kibadde kinkola bwenzi naye nja kutuuka kasente kange ngenda ndyako mpolampola kanatera kuggwako nja kuddayo nkola akalala kanatera okuggwako enkalidde nnyo olya bulungi teweerumya byansi bannange byansi byakuvaako olaba bali eyo mu madwaliro emulago bali eyo tebalina kyakulya era bali mu kaseka bawumula wano ebinnya wano ku byenda nedda balira mu kapiira nze nkyali mulamu mukama nziza nyina kulya appetite yo nyina ogirina weeriira obwompisa wali KFC nga ndyako sina buzibu wadde okulyako okuva ku makya batuge tufune ekyokulya ntwalaako KFC nsooka endyeko bwe bulamu bwange njagala nnyo enkoko n'ettooke ebisigadde nedda gamba wallahi nkoko ttooke ebisigadde saagala kawunga nedda lumonde ebijanja nabiryanga nga nsoma byantuuka wano byebyo madamu Rosette baana ba maama munzikirize mbasiibule naye nga kyembagamba kiri ekintu ekya kimu
ime ngenda mukolako obw'omulamuzi siremererwa bw'onyingira ekintu nkitamaze kukola kyo so omwana ono abalala ngenda nenfaayo nenkigusa bunyuma ngamba ono kati ateredde oli ateredde ye muleke mu bbanga mukazi wattu ng'alina ekikyamu sijja kumala gamuleka bwe tukatwala ime wange gye ngenda okumutwala ajja kukkiriza tubeereyo ffenna nja kubanga muwa ebyokulya ebirungi bamukwatemu ku muguno omutwe anywe ku ddagala nabe ku ddagala aya baasi embeera ekole ki eterere si kyo mama wange akantu kokaagala ngagala kawete kagudde kati okata kashi kagundi mudaali daali gwangenda nagwo ogw'omukisa ngenda nagwo sigusuula guno mudaali gwa musa guno kwe guntambuza amawanga obwondoga tebinkwata naye nga gugwo wange ani yakugamba ime omanyi ekituufu kinti nkwagala nnyo ate naye ngedde okwagala neyanza nnyo nange nkwagala nnyo nkwagaliza ebisinga naye nga tugende waka tugereko ne taata tumusiibule bulungi tugye oguuzaffe ngende anedde gugu tuba tuzireke tubireke tewakyembya njagula birala n'ebitonotono tulabe okitegeera bannange mwewe kutusapootinga baddi ate ffe tufuniramu wa bannange mutusapootinge tubakoleko ensusu zammwe buli kimu kyonna ata kumi na mpeera akole ki akuume amanya gange yenze Nyondo Rosette amanya nze Nyondo Whitney gankola ne Nyondo Glim tuli wano ku Nyondo Glim Beauty Sport nga twagala okubanjulira products zonna ze tuleese tulina ekizigo kyaffe kitandikira ddala ku mwana omuto okutuuka ku mukadde kizigo kirungi nnyo kya nakyo naye n'abagala okolamu ka brightening tukikola tulina products ez'abakyala ez'abaami ewamu n'abaana products zonna zemulaba wano eno za Nyondo Glim tulina ne bedroom products gamba nga tightener pulling eddagala infections water appetite penis enlargement tulina manpower n'abakyala abagala okuba nga ate mukola ku hips mwagala okuba nga mukendeeza embuto tulina beauty spots eza Nyondo Glim ez'enjawulo Enyanama ne wano ekisozi mu UAE tusangibwa Dubai ne Sharjah nayo tulinayo branch mwana wattu gwe abatasobodde kujja kutusinkana we tubeera tuli tusobola okuba nga ate tukuweereza yonna gy'obeera oli